simu kasiya ka tukaya kuba tulekere kya tresha ka ungezi ko wana gamba isura ba yo boy VJ Junior ngo gasiya kone Ronis Entertainment na bagamba Ronis Entertainment bafuka ba so distributor iranga bashikani bwa ku easy view ku entebero dinga bakava ku mkebok atenge ruda bagamba nti landscape bakutwisa ko sema je tukende okolekera ka ungezi ko rwaliro tugenda kuba tulekera ka sema kaje no kubera ka sufe nyo kamala atenga tukaya kuba tulekera ka pya tulekera mugo gwa cinema na bagamba abamuisa jeno moto kampa na bakutoshako moto kezo mulembe mpya mpozi ngo gashiko nenkade atenga ziri ni good condition mpozi ngo gashiko na baitu wabakai class paints abakusigira langi ee atenga shakara wira bisha fix for service center akutoshako sipe wa mashiwa ne Kampala Uganda na bagamba shant express ya kagaba kweti kire bintu bijja ebulaya China ne babitusha mu gwanga Uganda kashema katwekede bakaise the plane twolekede ndege twolekede kashema kaitwa ndege twolekede nyonyi nyagaro labe takino mukutani katwatani kila kuchisawe che nyonyi akasira ngabo kamanyi munai kabira ka kazigizigi waruwa kabake yakwate ku kujanga ashembera pilota munamirira abantu ke bari esimu nevuga kwe kujijayo na tunula ngene kuchama songa ha time ya mukuteda ya kwati kuona janga shambi ya shambi yako hi dad deno kuza maso na ya mui to gamba chita hata kono gambo cha Danila is everything okay? Bulishimocho na chiri okay agesha kura shinga kuita msecurity yeah I think magic ya mbozo no soboro kutuka mbode kono nja soboro tuka mbode midnight binibi awa notebiru wawo Singapore wow Hawaii kundabikira angagu achari msingapore kono nginda kuita kwa Hawaii to Tokyo isawa kumina munana mpite mtoche isawa mukaga get time to spare ageno kubarabara munga chebe kajia soboro kesha kutuka mbode kusia kumwara wakade kamu itagamu please toti ati wagena kubera huko cherewa sorry I'm running late unosonyo amuna indichekereje and your badge or get your nenda kusaba asobro kesha kosikaninga badge yongo gashye kone byetagishye bidala yamunga magama anti wongena kweta gamushika nenga ankolede yoka juisike wakanga bo kamanyi kamatiro kamala hey dad tata I'm really glad that we're doing this mbutufu ni musaifo kubanga tukena chiku asakanya chino it's so long for us to be together iranga agamanti muna ya abade bulijia cheta agababele kobo mbiliri yeah thanks to you That's my job. Tote kedwa gena maso na kwe kwe kwa kwe tuonda. Now that any other way. Babu. Well, almost. Ya kwati kuba jaso boro kisha ko shika nendege. Umuto cha shingira dalo mweta agira. Asoboro kubira waka shira ngaba ingira umu ako umuja. Kabaka ya kwati kubo na itawo cha vajie bali. Yeah, sorry I'm not. Ari Captain Torrens, kono muna yono sonyi wa. That hasn't even come by yet. Flight officer che uisata naba kuja. Samuel Daly. Nsiba mita Samuel Daly. Hey. Nsani soko shika na mkama kona nisani soko shika na. Umu ako umuja bali mwape New Year. Hong Kong sir. Yambo sofurka sa ilisiko na Hong Kong. Asian department. Ilanga alimu aviation, civil aviation department. Oh, okay. Yes, sir. Uli mungereza sebo? I'm guessing. Jasi ni mkutebeleza. I wouldn't lower me. Ya gamba sobo la kubela mungereza na awi. Nsegura ba sebo ni mskotish. Bakusari yo Scotland. I did fly, Ari. Ni wangkwade kari navuga kenyo njiza hama angereza mbisele vikadeza transportation. All the sexy assignments went today. Umanye mili mujo neji akabibari wajikuwa sanga ba angereza. For me, the heavies were an easy path. And ilanga gamba yechi tuchayari asinga dero kweta kakwe kufuge zendege zikaguji. Kusegena. I looked at the Anti labano jetugero kuita andabe mbela yobu de sinu onji ya soka na amulaga ba gentleman unayagia kusizira kuba saba sebe tuina baringa kumina mwenda prashi niyati wano webatu gambo kuita andabe ya dare mbu yaga luwaise tuku wate kubane tuita saidi siya masire ngetaga we could push out east come tuso uro kuita kusaidi omu isi ni tuja wano mambuka then tusalida wano nituwa no mbu yaga gain fuel Uchimanya utuja kweta agisa 18 ni kefiwero 37 yuko Izo sete sebo tetuzi ina ugumbu ya gamuji ya soburo kuhi itako na awi Akaka sabathe time mbeba natu kila ugujia kuwa kufudeo Our iPads control the weather like his does Ya gamba sichi wanti ono musiru Ya controlling embeda yobudo kusia kuchetule ngede kwa iPads Hello gentlemen Mugamba chiba gentleman I'll be your chief tonight Ati nisempiti wa boni ngeda kwa ya chief form wecho choru waliru Ngasa yuso kusika na boni Ya bagamba chunache mwetaka kapteni bakuweta agiruda Yeri abagambye kyona kibetaga jasoro kishako bakwashaganya naye bamuyitangaba inaye ekimwetaja Captain Torrens flight commander Mpiti wa Captain Torrens flight commander We've extradition to Toronto Tuina with you as far as Tokyo Tuiro Laino menyu amateka go batula kusaidi mu Toronto Ninga babagambye nti boba jatuka kusaidi mu Japan babalikawo mu Tokyo Ebisigadde Yabuza yaza gwachi kono munayi yata abantu 15 Bamusikanya masekati gabali Abade yekwesyo nga ina manya gatambuliramu Attract a lot of attention Umanyisa hani ya gadeba saba zeba angibafunebu zivu Are you stuck with this captain?
Ya gamba tuina chakura uroi nisonga fetuge na gende ya kwenye ndege. Ugena kuwela sitaka na fetu wali chakola. Just keep away from anywhere else, please. Chiava gamba ndikakasha we mutu ura wona. Tiwaba waba shembelira. Mubereje muna haba mutu deshaga na bantu bangi watanikafuna muku esika. Na mgamba is fine. Nibaku wate kuwa nibaku shembelira njakaru ulavi. Yaja. Nibaku mwisa uba suguro kumutu wa mkashela kano. Okay. Everything is fine. Evening, ladies. Yabagamba bachara kaunge shaka sufu kono gambo cha kapitano. Isabiro gambo tia. Pleasure. Mario gambo tia ngansha sokusika na antiburonji. Yabagamba pitu wa Brody Torres. Okay. Bulichimucho na chiri set kono buterevu mkama wafi. Okay. Kapitano bulichimucho na chiri okay. Bako mfami za basaba se kuminabana. Okay. I'm sure everybody's in your space. Kaka saburi umu ya namura vyo mgenyo wenja urugu tuina atu deri ya mabiga. Ariku 35 ubi kono buterevu. I'm sure it was. Yes, Aguachi. Mono Kakasa to Twitter Gakumania. Your interactions with him to a minimum. Chimam Kakasa Chimucho Kasaga and Bering and interacting and I get this new. At a Saga, I think I will get a Ganyanaba and to have a Saba Zeba for Muli Date. Yes, Kari Mukolebe Mueta Gisaba to have Mugambi Batanko Kurinya. Mugamba Putiriv. Happy New Year. Kainovaqua to call anybody at Tiwa, Yagarurabi. Nabagami freaked a Kasima Kai to other plane. Vijay Jospera shows in Gabri Jobra Shagara Mera Vide, Jagara Majuki Zabai to have a Mari Hadway of a Sikaniwa, a Chileka opposite in a police. Watch my way to Agabi Simis was over Geshako Bashikana. The Kenaba to Aqua to Kuni Batanko could jump for Ampola. By it out. But some of the Sivan Jabagan look with a Kundegi. You won't be kidding. How do you get an upgrade? Trail miles. I've got to sit on my own in coach. Come on. Nagiro Kusama, so I know everybody was sent to watch you to an upgrade. Baba no. Oh, no need to worry, folks. These planes are pretty much indestructible. Unyabaga mangena basa basaga na mufune mukwela ikirazi ni ndege tezina nyota gali. Tumugenda funa buzibo na ziri indestructible. Icho chonya garamba kakasi. Yeah. Kakasi ando weza bebo bona be abasa basi betuse ko genda nabo bada bikabebo. It's far enough. Bana ngena basa mwete mujeno. Ni ato kusinzira ku tikiti za vestra gatuina tula wa. Unyabaga mutule wali eruda. Temufai. Mutule kwe yoro mugenda tule bali kudinisha. Ili mabekaba katuna kero kusha maso cha vaso kakuba muna akama mbani ngiri jibayo kira mukao muni mwese jaka sebo ya gara tura nga maze kurongo saburi chimucho na msonyuwa mu mama kanungena kusha voka ansuri rei muni mwaba atuwa wama njira kuemburi again thank you for flying Trailblazer. Ndege, hivamu company haba ituwa wa Trailblazer. Set for takeoff. And kari kekasi ando weza katuso buru kusimbula. Free and clear. Flight control ziri free kati hati. Alright, let's close it up. Thanks, Bunny. Uniagama ando weza kekasi la gara wawo. Haba sabazi bagaye basiwe misipi jabu ndo weza wabanyo nyode buri chimucho na. Mtibuterevu. Wali ya tani kukena maso na huku nyonyola. Your next stop is Tokyo. Tugena tuka mu Tokyo. If you're not going to Tokyo, Boba tugenda kusaidia mu Tokyo. Baba ngenda kusaba waisi wa kiamu. Iranga agama nti musawa mukaga nida chikezi guamu. Tujia kuwa tutukambudo utali wawala. As soon as I learn a few pages of this flight manual. Thank you. Babu. Yababu liyabu lichimucho neche tagisha. Ready for pushback. Ulimwete kefoku njiga. Make the call. Kari. Hii soko tegezebo ino tegeza. Wetu ni kwa ati kuwe jesu uro kwe yongirayo. Roger that, taxi, runway 02 left. Baa kwa ati kuwe ni wajireta kurani we. Naba gambi tulikide kaitu wa the plane. Tulikide kaitu wa the plane. Atenga majuki za rodi ya ituwa sentiku. Bobochi wa ituweta gakanika, ma TV. Maduwa ituwa sentiku. Njababu ya details ku sentiku. Bata niko banyo nyoro kusizira kungiri jiba ino tambuli ya kurani we. Speed jiba ino tambuli lako. Nebisika debio nawe bateke do bagamba. Speed alive. Bagya. Lava. 80. Cross checks. 90. 100. Bwetu neku ati kubo nejia. 120. Gende pika. Gene pike, gene pika. Gene rinya, mpola mpola. Gene pika. Ukakana sewo seruganda ajisitu de. Ilabu yetu na ilio kebongo wengula. Eh? Mama nyabu. Great, landing gear up. Landing gear up. Laps up. Uniagama ngena kusabo soko jeyo. Landing gears jeyo. Baba buli loku sinzi ila kungiri jiba tekedwa tambula. Maintenance tekedwa kubeletia.
memory. Oni abagamba tugenda tambulira kwa altitude ya 40 emitwali 37. Ila wambayi mwina che mwetaka kunywa kulia musobola okubeera free. Ila bwatyo n'abaagaliza omwaka omujja. Oyagala kuba ekifaananyi naye okakasa nti buterevu. Lwaki nedda asobola okukuba ekifaananyi naye. Mabega se waliyo kimu kapata. Could you not do that? Ngenda kusaba temukuba ekifaananyi. Lodi yabalabye dda nga bali mu mugeya. Abagamidewo temukola ensobi nemukuba ekifaananyi. Ono musatu yakwate kuba n'asooka ateeka ebbali famire ye. Eyo famire yo? Thank you. So, ngambala gavu kono yebali ssebo. It's a juggle. But we make it work. Yagamba tulina ebitusumbwamu naye nsaba kimbisobole okutereera. Nambuzo oyina famire kono senyina omwana w'obuwala. Era nange kankulage ku kifaananyi ky'osobole okumulaba. Bwati bw'afaanana ayitibwa Daniela. Era ndaba dda mbutuufu mufaanaganamu. Yagamba Daniela asomera mu California. Just lwakubanga nze mbeera ate mu Singapore gye nfubutuka. Kiba kitegeeza nti ka distance kaba kyalinginga. Naddala gwe ne mukyala wo. Kono mukyala wange yafa emyaka 3 egiyise emabega. Ye mukyala wange yafa. Onoonsonyiwa mbadde simanyika bitaano ko nedda. Kiri oke tekirina buzibu tusobola okuwayamu. Ate gwe wamuta tekikwetaagisa kwetonda. N'amugamba kaali. Bwe batyo ne bayitawo basobole okukonsentratinga ku lugendo. Njagala olabe. Bwesi endege yakwase kuba nejjanga esembera mpola mpola nga bwomanyi munnange ffe abatera okutambula bamanyi otubudaabuda era bwe batyo baatandika obbafaako mu ngeri emu oba endala. Makayi si bwe kiri. Right through the top of the storm. So much for moving inland. Ladies and gentlemen, this is your captain speaking. The seatbelt signs have been turned on. Please remain in your seats with your seatbelt secured. Thank you. Trailblazer 119, requesting climb to 40,000 in clear weather. GSN Control, this is Trailblazer 119, requesting light climb to 40,000 feet to clear weather. Copy. Comms here are not so good. TCAS is clear of traffic. GSN Control, this is Trailblazer 119, climbing to 40,000 to clear weather in the blind. GSN, Trailblazer 119, level of 40,000. New Year's crew, huh? Baba genda. Ndege sewa yatuka mwengula. Netani koko echanga. Okay. Gonna check on the passengers. You have control. I have control. Nothing worse. Hello, hello. Just some weather. Bane isagara mufune mukwerakira wado kwenyamira. Just sikali badembera ya budi yetu cyankana nyizamu. Yabaga babere bakakamara mufuna mukwesika kona. Bane ingira bashamu kakane twali nyo chikuru just imbera ya budi. Imbera ya budi badereshe we imbera naye. Great with the jokes but can he fly the damn plane? Yagama ankurabo rabikori mulungi mukwasha bane yeke wuzi wose burufuge ndege. Mugamba kaka na mukama wange siraba songa lwaki atoyogera bisongovu. Oshegera. Okay. Kye kituuse buli kimu kyona kiri okay. Munafunye mu engeri ya ka scratch. Ngenda kusaba ogambe buli omuye n'asigale mu ntebe ye tewali kwekyusa tewali kwekya. Bakya mugamba. Tolowoza tewajja wengeri ya tagali. Bada kya mugamba ne wagenda wajja wengeri ya tabu. Wagenda ne wajja wengeri ya tabu katonda wange. Laba tagali. Musatu nayo mutwe yagukuba ebbali. Yabagamba banengera basha buli omwaso kafune watulira. Buli omwafune watulira. Ono yamugamba Ivonic Souls ate kivuddeko. Atoloza bakyayina pawaji. Tebakyayina masanyalaze munda.
geno jira wat na ambo shoba ina controls soko kebede ku breakers ngo gashye kone bisikadi soko kebede ku circuit breakers ora beo ba geza ko communicating agama te wali kigena maso na ku restaurant atutuna mashanyarazi iPhone kisizivude ko ya kabazo cheza rodi agesha ko kwakaru ito muntu yenali ku chana agesha ko responding ngo restaurant kati sasa no itogere aba flying blind. Anyone have our position? What was the word of this? I could take it away to communicating. Reset it. Maybe you know, food day. This is a confident judge resetting. Natera. But I'm going to wake up. We're not trying to get here. Only I'm going to see some way to why I see. Did so what I guess I could trust me. Tinga. 10 minutes to put her down before we lose power. Drop an uncontrolled descent. Katrona Wangi. Lori ya soka na hivi wajaba jamu na hivi tunamwala vi na mgama choke no koro kena soko jeso po achi leta aha you have last mark position ya gama choke no koro angena kusabo jeyo manyo navigation tusoke tulabe wawe tuwa di last position 030 na hata niko kunyo nyila we baba di heading kusisa kusipiri jetu wade tutambula kwenye waje tuyisho kuanga tulaga na soka amula geruda mbu ya kakua takuba kuda mu north east tuyisho utasubula kisha kutuka mali mayday asigara ayogera bagenda kwa takuba soke bakirie mfuche mitwali na tibaina navigation tibaina antena tibaina chibaina chona adesha koko gresi ganyara wali wa hiso kubira kumukutu arusponi nge gresi ganyina ye amasanyaze tibaina katibabi fuga manuali katonda wangu musatu na soka atoba nindegi musatu na soka atoba nindegi abami na abachara unyasara wa soka wezi ngini abantu abategeze mbele anga kwa imiliti abami na abachara tufunye mwere kutuko malfunction tukena kweta agaburi omye na soka sibe omusipi kwe tube etaga musibe misipi jamwe ilanga abakama tukena basa mwere umasi gare wali ukusinzi ya ntutome dombu ya gogwe tabo kamara chinzo bale tatagari sienga tu sigara wamu na kusiba musipi njagara mbategeze kabitano unyasoka na wakabitana katambara yisimuri ndege seo bagije wa gurwe unagama tu inayundo seda chikanga munana tubade tutambulira ku mwezi kati omwezi tugenda gurwe singa webitu sekati nyakara maso kakumile maso basi chi kakumile kukontrola aji singa waba wechi bachitu ushe wachona babo ya gama ntwe bitu sekati efuse party tugenda soka tuite mubuyaga guno kubate tuina chakola tugenda kuishamu bidi then yebisigade tujabira barufanyimanga tumaze kusomoka mubuyaga na kwate kuba na soka jipanchi na jinyiga ne kwate kuba ne shembera bane njaga rolabi katonda wa unagero jira bwati nge simu yeta jiraba waruona akataka nonye simu yake simu yange banange asaba kimwe ndege shoke kwatire bayite mu buyaga guno checho kati asaba kubanga taina kyaraba ngenda kusaba se wandi sose nonzi jako empingu anti sigenda kujja ko empingu byobo vako wese boli covid kiti sigenda kujja ko empingu rodi endega ajireta ekiriyo rukirira shiru wako banaye nyonyera bikegenda gwa ngabo manya abasa mutebagwayo uri ageno kugira bwati afana atorose simu teyagwa nakwate kuba gena sobro sika ne simu mu muteke do sika na montebe mu ino kutula uri afude yesu murude nachara yagenda mu sika na mugambo wa yesika na montebe nawe kumbo uri baba bagenda ne soke kona kona uri ya musekura omuto gwako maone kuba ku ntebe ne gukutukirawo gwanachara omuko bakosi bo mu ndege ne rodi newe yagwate yaddam ya kutukirawo 5 minutes and 40 seconds uniagamba soko mdiye time ilieta kono dakika 5 ne second is etwa neje gwamu babe kiriroro kirira siru wakono ala wabona wadi auli ya kiasu mwuro kufafa gana na yu ila aji kuta aji nyeje chama vumba vumba aji gambo shaka bako atikuwa ni bajitao ndege ni jange isembila ndeno kuza maso kurengira wati ubeda kiafa kwe kusoka hafe saidi seyo then ili ukekwate kubesembele ruda alabe chicha hava zako
wawa agendo kujikata kakati bulaza 4 minutes and 30 seconds tubuza yo banga chetu kireda la kutaka kono tubuza ida chikanganya ni second stage guamu ala yatambuza tambuza mashara be labano kano kasteji akasebo kavudeo sebo tugenda kusaba otule nina basa buli omu inaba na ya soka shigali muntebe yete muvamu mbega ide buli omu soka shigali muntebe yete muvamu usegira unilakwate kuba soka ringize yara weche chidako waringize ayo wati kari abasaba zemba gambe chika bitano abasaba zemba gambe chi musatu ya musobe deda ya gamba narisi manyinti oba chinomade sichiroza na konto batu inochi bagamba nenda basa mwete keke kubanga tugenda jigunda echo chengendo bagamba mwete keke tugenda jigunda tuwali chakola attention everyone nenda basa abuli omuye na tugenda basa musoke mwenyeze kubanga genda kwe gunda neche mama nyante ndege ina floating devices njia kubanga soboto kese hako babu ulira instruction jejidako wabule chisingira da ukubele chikuru matule watu de asoke yeshiwe yenyeze ebisika de mubeleko musala ilino kunyanja bafu deyo tuuza yo banga chi 3 minutes tuuza yida chika satu tuuza yida chika satu mukama wangi he ya mgamba deli tuwali chakula tusoke tujiwe icho nache tunaba tusobo dengafi ilanga agama tingenda kujireta tufunenge lije tusobo rogeza hako kukaka na mpola mpola balawi echari muna yaso wala jivu gila kumanyo ulengela saidi siwali wali ulengela wali eri ewa ili otaka alenge de land na kwa chekubo na ajireta lenge detaka uba chetuwani ise urukaru uba kulubarama ya gamba tu iso kwa tulimbi tundu ya wano beta agali sinu oku manya wawe bali chetufu kiabio na babu kapute ino tubuza yu second sikenda tubuza yu second sikenda to touch down anti ajasoboro chitukolera wabula eno waliyo mugga kino kirabikana kitogo kirabikana kitogo bana bali muna bebuza kye kigenda maaso tesobola kubanga tugenda kulandinga mu kitogo afandi tubuza yo second shabiri anti kirabika kirabika ate oba senga twaji kubye mazzi kubanga eno ndaba tuli mu kitogo basi kitugenda kuyingira kibira tibijja kuba birungi akade katuwede kwa sewe gena kutula mama nyago agambi uwasi ngakali tuwa kubye mazi soko lengere bali elio si kubo geno kulengere sewe na soka lengere kubo elio siri ekatosi kono liekatosi kubena jite kakuli ekatosi tiwali chakola na akwate kubo na ajireta ya gamba kuleje soko furumi ya mafuta chene misinga sewe chikweta agiso furumi ya mafuta ubo gena jikunda yes in case kwe gambe lime kwa atakalilo bulichimucho naba ino chikulanga wisheke dokole wa dababa nangu fuck I stick a dynamite manually extend gear hurry let me get you set it locked come on shut up na soka ajija yemi bila na kwa tekubo na ajigunda wansi katonda wangu jikunze wansi nesho keta gala baba Thank you.
yajituusa waagituusiza n'agamba kweri. Naye mubutuufu tasobola kukikkiriza nti agitutte waagitutte. Mutwe yambuuza okikoze otya? Anti munaye kutetenkanya. Mpola mpola kutetenkanya mpola mpola. Ninga bw'atulamu agambira ddala kweri. Obuzibu nga bukyali awo. Mafuta galabika gakyali mu soko gire tulabe. Yabagamba ngenda basaba buli omu yenna ngenda mwetaaga asooka ave ku ndege. Buli omu yenna ngenda musaba asooka ave ku ndege essaawa eno yennyini. Muveeyo. Niwaliwo be tulina babiri ndowooza abataasobodde kusimattuka. Bana yengenda basaba mujje mufulume endege. Yangwa Boni. Batyo baakwatekuwo ne bayitamu mpola mpola. Njagala olabe. Baba fulumya. Banange. Nabasaba okufuluma wano obulungi mugenda fuluma bwe muti. Tukwate kubo kuda kweri kota zendege. Flight 119. Chiche tuina u. Anti bajirozi nse kusaidi omu Philippines. Baso sene basa banga baga ragena mu high altitude kusawa 11 dakika 16. Mu second si 11 ni second si. Mu dakika 18 ni second si abiri musatu. Ni baba lozinga. Katibaga manti ababa de kusayi leo bagen so kuda moba tegiranga bali mufuti mitwali wili. Tebazi ya muku ba uliza. Mane wali waso bodo kuba kasimu anoneti waka pepepe. Katatomu sibe tukena muku lilachi. Ya gamba sima nyi kuba muna ichu nange mbade si chibanga mchipia kusayidi yanga. Na mula vienga atuni ebifu munuso bi ofisa. Nzene mbi mujia kuroza anabira wabulavi. Okusisi ya chema nyi inti baba deba mufuna anagwabutemu. Bamujeje bamujenga bagena muvunana gwabutemu. Nzichenge no basa tumukumire kamaaso. Tukakase nti ava kubasabaza abalala. Ekyo kye tugenda okola mutegedde nti ye. Kali then ebisumuzo kati gwaba abisigaza gwaba abikwata kapteni waffe. Gamba kali tewali tabu. Yabuuza banayi bano bali eno kyekigenda maaso banange. Twagala kubaako bye tutegeera bannange. Bana ngenda basaba musooke muwulirize muwulirize. Ekisookera ddala ngenda beebaza bana mwebale kubaawo. Nkimanyi mulina ebibuuzo. Embeera eri bw'eti mu kusookera ddala. Laddu yatuuse ku ddi? Amasannyalaze ngo gasseeko n'ebya communication ebivaako. So kati essaawa eno. Yagamba tewali. Tetulina buyambi teri agenda asobola kutuyamba. Kyengenda obasaba musooke musigale mbeere bakakamu. Enyonyi bw'eneeba esobodde okuli nga tugenda gitetenkanya tusobole okudda mu bwengula. So kati musooke mufune amazzi tuweke tumanyi ki kye tudda kukola. Tuli mu kafo ka Divao maserengeta ga Philippines. Bwe tulowooza gye tuli kuno bwe mulowooza temukakasa nti nedda. Yabagamba nti ne kulu yange tugenda kukola kyonna ekisoboka okakasa mbu tubajja wano tusobole okugezaako batwala mu bifo ebiri seefu. Osegera. Ekyo kyagala mudde mufuna mukweraliikirira. Waliwo gwe baaleeta agenda osobola okugezaako bayamba kayitwa Scarsdale. Is this the last point of contact? Eno last point of contact mwe mwasembeddewo bawuliriza. Muntu kyayinza okwagala okuyita mu buyaga ogwo. Anti yabadde protocol ya ndege. Fe twali tulowooza nti ajja asobola okuyitawo. Walowoozezza? Oli meteorologist. Yabadde ayagala taasa mafuta kati mafuta genkana kiko wadde oyagala okutaasa ga 12,000,000. Nga nno webituuse ogenda kozesa.
Nina kwa sasete nyingi okusobola okugezaako manya endege gyeri. Count those minutes and lives lost or saved. Got it? Okay, so what can I do? Call the military? Kati kiki mba nkola mpite bannamagye mpite US assets abanasobola otuyamba. Kusinziira ku endege gyeyinza okubeera, waliwo option emu yokka gye tusobola okukozesa. Seta agaroya kono katimbulira. Tugenda kwetaaga private assets, twetaaga ba machineries. The Philippines are not the Amalfi Coast. Aba Philippines ngabo chimanyi. We're working on press releases for every. Nyagala musoke mufune abagenda kwasaganya banna mawulire. Malaysia 370. Tweet against nga tuzitwali kuva Malaysia. Hijacking. Twagala tumanyi bani abasobola kwa hijacking endege bulabula nebisika tweet ago covering all corners. Yeah, right to the end. Aya. Why can't we? Kuna musatu yeye basi wano. It's safe. Ruachi tetutula mu ndege munda kubanga cho chiri safe ndege enkalu dhani okubere ne bweru. Sinclair. Matt. Why is Sinclair? Bambita Sinclair. Without air conditioning. E watari air conditioner munda. Going to cook in the sun. Mujja kuba bafumbi. Na mtu de mu ndege. With the shelter. Soka chisinga ko tugesheko creating a shelter aziwane bali mutulao. Step in. Buli chimucho natwaga tugesheko chikwataganya mpola mpola. Okay, if you're in your bags, you find anything like that. Mukebere mu sawo samwe munonye mwe bitunga si bag sipure. Please. Mere. All right. Chonacho fujenge na basa mu kigabane ne munno. Tobasulirira banno. Gaspar. Mr. Gaspar. Wote sotya munnange. Well. Ah. Looks like we got ourselves in a bit of a mess here. We bitu se kirabika tutomedde mu goge mazima. Tutomeddemu. So, Norwecho. Not quite sure what we're supposed to do with you. Sika kasagoba tugenda kukolera ki. The prize is still here. Mazima gali nti. You think I'm fucking stupid enough to try to escape in a jungle? Yagamba de musubira nti nsenyuso kwagala okuduka masekati getali. Ngate nyina n'empingu. Unless you're awful. Unless you ngogamba nti ogenda zinzija k'empingu. I don't think I can do that. Sikiwanti nsobola okujja k'empingu. There we have. Tiri kati sina kyengenda kwogera nawe. Temwina kyemunjagaza sina kyebagaza. Mukolebe mutekeddo okulanga mwe nze munesho nyo muvire ko dala shit. This is what happens when a 40 amp fuse gets oni yagamba kyoche kituka usenga fuse ya amp sa 40 kwataka eno yayide buli kimucho nane kijja songa rwachi baruzinze power yabuse ate bya radio oh no. Nino unya ko wano. Ni wano byashiride. Ateka transponder. It's hard to tell without the power. Yagama ndika transponder sobora kunyonyola kali mu mbeera akyo kusija te kuri masanyarazi. We could reroute the isolation bus. Tusobora kesha ko chusa amasanyarazi okuba mu isolation bus. Could draw down more amps. Ni tusobora kufuna amasanyarazi okuba ku battery kugamba mu sectors ezitako sibwa. Captain. Captain. Plane's fully unloaded except Enyonyi tusobode okujambu likimucho no kujako mayiti saba lya babirize isigadde mu ya munafengo gashye kone yafandi ofisa. Yagamba twali tabukale ekyo kanfunenge lije sobo chikwasaganye kira boni. Sorry about Isabel. Anti munayi bitali byatu sewele Isabelo chaliwo. Manyi abade chaliwo. Bitalo nyo munange. Ya kwate kubona asoka jamu nda mu ndege. Lengera. Ilabu ya tuke bali ya soka na abikula kumaiti yomana. Maru kubikula kumaiti yomana ya mutu nulila. Muna kwe ichi tarinyo kamala. Ilamu sajia watu mwetuwa gile ya limu kunyorwa ukutenkanika. Babu. Ya kwate kubona jafu nengiri jasura ya jayubi nebivuera. Mwibasuru kusazi maiti. Na afando ono msajia watu bambi. Jolai bisee bisinga wibaga muna itula wotu dete wenye nya toseguka. Intu ibi kuataka nendege wechibela toseguka te wenye nya. Funa bufunyi bote kedoko iku watane wenyeweza. Ila bote unoko la chichi baba gambi kusiba misipi. Nibidala. Gendo kusa hamasa afande ngiriji yari afande ya ina noruto. Yalumu jiako. Ya kwate kubona jebali na soka afuna inshawu babo inshawu ya kwate kubona ajibikula
Geno kusamasa ebintu bye bakwata n'oli. Say, no video. Didn't happen. Here we all are. Uniyagamba wali nyino kwata katambi omanyi bagaya ne bagamba nti munayi watali katambi. Ensonga ebanga etabaddewo. So kati alina okwata katambi akakasi. The history of our plane right. There's our lovely plane decided to fall out the sky. Ndege yaffe yagudde ndowooza mugira abannaayi bino si byakunyumya. There's our snacks. Bino bye byokulya byaffe. About an hour. 060. Binza tuwangaza o sawa. 13 minutes. So assuming the transponder went down with the light. Tusabe nti transponder yavuddeko okusinzira ku radio engeri gye yakubye. 300 miles per hour. Zabade ndowooza dakika nga 17 nga tuvuga mawuzi nga 3 buli sawa. That's over 1,000 square miles search radius. Kati search radius egenda kubeera nene. Captain. Kinsoba twalira akadde okumanya we tuliko ono munnange. Akazinga kwe tuli. Kaitwa yoro akazinga kano kabulabi kicho tegeza akazinga kabulabi criminals bagama nti kuli kavinyi ba mateka kuno te kuli government wa the police we're not safe we tulani zete wali safe echo nchigambirawo tagali njerere then kati tuteke dwa gamba boni but let's keep this to ourselves for now karo basi kicho kyesigali zete toba kogwe tugamba Mr. Mysterious ono gai tategerekeka very friendly musirwa mukwata katambi kwati kuba na mutomere simu na aji mujjako give me out your fucking muzije mbutambi bwa mweze shagala kunkwata butambi mubadde ki muzije mbutambi bwa mwe hey did you hit your head are you okay oni yakwati kuba na atuka ku misona abadde akwata katabambo zo lyoke kali kye kibade kimukwasa omusajjo we kirivunga mukwata mukata amugambye shagala kudda mukumanyira nje I'm going to need you to do an on camera hit for the press Terry ngenda soka manye statement ije mugendo okola kwegamba should we wait till we know right if soka intulinda nitumanya details then tuka tubagamba kono kijja kuba kibinya ato kwa manya details nga bali bazitegede kisinga kalisi no bako choyogera no bako wokoma you Mr. Why? Weatherman gwe Mr. Weatherman yagenze okusindika banne mutagali I need everything on that neta agabuli kimucho ne kiri ku ndege eyo flight time zime maintenance neta ga information ya taxi yetaga information ya abapassenger yetaga information yona ne service yene nyonyi basemba yodo jukola service buli chimwa chetaga ono musatu nga aliyo bali buli chimucho nachi isamu amashara we ha sure about this captain okaka sakonsongeno kapitano kone daba haba pretty low on options webitu sika ti option zita ndi sokunzi kwako nange ma tine him up oyo mami sigena musiba he runs so he stays away from the others right bwana abaddu senage na bibye hajja kuba atasizanga dusse kuba sigadde taina gwajja kulumya agende bibye simu ina ko tabu all right kali let's go bring it to the others ndo satugene soboro gesha ko tegeza abasigadde nsongeriwo buli kimucho naba kimanye basoboro kubera bulindala osegera bana yitugenda basha buli omwe naso kaje wana mutulirize tufunye mwengeri yembera dero nange tugese ne tubibala abaramu nga kirabe katulaninze kazinga cluster akazinga kali kusaidi omusuru the problem is ekizibu ekiriwo between where the transponder was struck by lightning tetusobola gesha ko kwagala kumanya transponder we yafunide tagali kuba transponder yinzo okusindika signal tutegeza abasigadde waje tuli we're also going to have to ration food so kati we bituse mere ne byo kunyanga nda bashambi kwa tempola keep it to yourself on the break ne gwe rwachi na wotu sumbu wa senkere ya bulikasira abayogera tuli stranded enyonyi banange listen last night we flew over ekiro kya jjo twaise ku facility on or a radio so katusu bila kufasilite yu tusoborogena yu tufuna radio oba sichi be rescued in hours tujia kuwa tusoborogesha kutashi wa mosawe ntono to be careful wabula neta agabudi umabili mwegende reza I'll go with you kusina tuliko sikutari uri ya liaga mangende na awi Kaspar has kindly volunteered to come Mr. Kaspar agami yente agenda gena na angi agami yori umenyu wa mateka tugena kujia vitu nuramu na agambo wai definitely bayino soko mujja kaka pingu nini akwate kubagende nabo
jangu tugende gwe soko je tugende muita asobole kumutwala babo agama nti webabadde bajja balingiza wansi ne balengera nga waliwo engeri ya facility so kati basobola okugenda mu facility eyo ne bagekyako okunoonyaamu balabe tomanya bayinza okufunamu kyonna kye banaba bafunyemu bayinza n'otuukayo nga waliwo ssebi ebyempuliziganya waliwo eyakwate kuba najja ng'ayita datu owaye datu datu ayina obubaka bwaleese eri datu datu yali ludda boogera lutangoloko n'asooka annyonnyola by'alina okunnyonnyola ne bano ne bawuliriza okakasa ku kyoyogerako kyogenda okola ogenda kukwata ekkubo ogende n'ono mugende musooke mulabe bw'aba kyayogerako kyekyo kwata n'amufunirayo kasente n'amugamba akwate ekkubo leka era n'afudde ku kyalo abadde alina lugambo olwaleese malobutuuse eri datu yali ayitibwa datu datu kitegeeza chiefu katukwate kuba okudde eri omuto omuto abaali wano alinda nsonga za kitaawe ziba teziri busanyi naye ajja wabula maama mukuja yajjamu ennyamivu era agenda okussaako tivi bw'ati baali boogera ku nsonga y'endeega eyitibwa 119 okakasa y'endeega taata gye yabadde avuga bagezezaako sindika search and rescue era ng'agamba nti tusabe kimu amawulire agali positive gasobole okuva ku saidi si eyo gajje maama agamba nti ng'ense n'entula mu kasawo ka ofiisa we eyakutte nga noonyaamu ebiyinza okukozesebwa ng'ezo kisuula nga mulimu akambe kirabika kaali ka kinnamagye n'amubuuza oli osaviizeeko magyeko n'ag'abafalansa nabye yagenda maaso n'okukola ebyaleeta obuzibu yali mu kafo kakyamu budde obukyamu biseere bwe nalina emyaka 18 muyaayi nagenda okirabanga ekyokubeera mu kkomera nadduka misinde ne negatta kuli gyo kati bakutte batya kale ne bwoba toŋŋambye kireke leka mbeeko kyenkubuuza akambe wakaleeseko nonoosonyi wasaakaleese ensawo nagirese mu ndeege era ate emundu y'ofiisi eyafudde mundu yo tewagireese teyagala mugamba nti akamba akalina teyagala mugamba nti emundu agiina kirabika we tutuuse tusemberedde kusinziira tusembedde genda okuddamu omubuuza omusajja gwali naye ng'akyamulaba muyaye ssebo yali soja yasavingako mumagye ga bufalansa yayingidde dde ettale kati baakwatekuba ne basooka bamanya ebikwatagana ku payirota vuga endeegeafuuse essebo endeega okumala ebbanga eggwanvu kati ki ekyatuuse okuo nosooka okebera vidiyo fayire waliwo ka vidiyo ke baafunye rodi yalwana nako n'omusaabaze n'amukwatamu ku mbadiya mbeera n'entandisa otabangukira ddala naye ate nze mwagadde baaba be basajja be twetaaga babeere mu saaviisi ezizendeege oli yagamba nze mwagadde bw'abanga abasaabaze bamanyi n'okuleeta akatijjo bwe batyo n'asooka abasomesaamu ku ssomo aisa ekyo kyetwetaagira ddala ono agenda okugiraagira obigatagata okusiya ku mukama w'engeri gy'abadde amugambye ekyewunyisa buli kimu kyonna nga kiri magida era bwe gati amasanyalaze gaddako roodi ssebo kaddugala amudduseeko ye kaddugala kasambuze emundu olina akambe tolina ye n'akwate kubo n'ayingira ettale musaatu agenda otambulatambula okujja erudda
yatuka ku kiyumba ekyali awo era bwatyo n'akwata ekkubo najja ng'asembera mpola mpola n'ayingira mu kiyumba. Tani kutambuza amaaso mu ngeri ya kimpowooze, genda okulengera kuno ku bisenge kuliko ebyasi, ne wansi waliwo ebisosonkero by'ebyasi ate ebyasi nga bingi. Muyinza okulowooza ekyabadde wano baabadde mu masekati ga lutalo. Yakwata ekkubo najja ng'asembera gye bataaga obuzaali, najja ng'ayitamu ngeri ya kimpowooze. Baabo yatandika okukyetoolola kyona kyasinga okwetaaga kwe kubanga asobola okufuna ebyempuliziganya. Bw'afuna ebyempuliziganya asobola okukomunikatinga ne bakama be, ne basobola okufuna direction, ne bamanya ne position we bali, kubanga kati essaawa zino okusinziira ku transponder gye yafiiridde kiyinza bali obbawa obuzibu aba search and rescue. Bayinza okwetaaga okavalinga perimeters eneeno kamala, ekiyinza obatwalire ennaku okubanga bano babafuna. Naye kati bw'aba afunye engeri gy'asobola okuyisaamu communication ezituuka eri bakama abye, asobola obawa position entuufu mu bbanga tyo ne banga babatuusekera ne babataasa. Owaayo sooka omuliro otuuseewaako, ono n'atuuse edda, tuli mu kuteekateeka ku ssaawa ssatu tugenda kubeera mu bwengula. Ky'ogamba otusindika mu Macau okusiiza ku final flight plan, mulabika temugenda mu Macau. Endege temumanyi na gy'eri, kuono ky'oba omanya teri mu Macau. Kati bano kye baakola baasooka ne bafuna bamashinari kubanga baamanya tebasobola gezaako kubaako. Babadde balowooza nti oba osanga beetaaga bali communicating ne gavumenti ya America, kiyinza otwala obudde, it is a process. Ne bagamba oba osanga tufune ku US assets eziri around okusinjira, naye era bagenda kubeera process. Kati kye baakola baafuna bamashinari bagenda osasula baabasobola okukikolerawo. Emergency fund babawadde emitwalo ataano. We good boys? Good now. Tulikiria mburi kimu kyona ko tulikiria boss kati gwe tewera likirira. Aya. Lori agara kuyisambya mburi ziganya bicha mutima yi. Kyakola na asoka anyiga wano wali wengeri ye kisimu. Anyiga mwe namba ye simu. Mpola mpola. Gino jira bwate namba ye simu nge yisemu. Eh? Mukama tamuyambidde eyo. Carmen, listen carefully. Carmen, ngenda kusaba omupuliisi n'obwegendereza, eno emergency. Brody, Captain Brody Blazer Torres. Tail Blazer 119. Island in the Sulu. Tuli kazinga eno mu Sulu Sea. My name is Captain. Gwe nyabo nkugamba erinnya lyange mpitibwa Captain Brody Torres. Blazer 119. Nasoka munyonyola. One down, we made a crash landing. Twakoze crash landing. No. Hello? Oli amugamba kimu tutere ofuna prank calls olunaku lunaku nsonga z'ebyekisiru nga bino. Tubadde tufuna amasimu ng'abasiru batusirwako batusinikirako mannyoto inakyo ngamba gwe naawe. Ngenda kusaba osooka onteremu employee baji yo, baji namba. Kateisha bika taze na kadi. Yagamba sitobodde kujja na baji munaye Carmen. Wabula nzikirisa kukyegamba Carmen. Nkuwulira naye sisobola gezaako okukola kyo ngamba nga sose kuvalifayinga okusya ku information gy'ompa. Nakwata ekkubo n'amusalako. Amugambye definitely nkuwulira, by'oŋŋamba mbiwulira, wabula sisobola gezaako kugenda ahead without verifying. Nakakasa nti gwe ayogera oli certified. Kyeyakola yasalawo essimu asooka agikubire muwala we. Kati eno mukazi watu aba ali wano atudde erudda agenda okuzza amaaso okulengera. Yeebaza mukama naga mukama yeebazibwa okwanga essimu eyiseemu. Naye Daniela, osobola okumpulira mukwano? Wuliriza, ngenda kusaba tojjaako ssimu taata. Sweetheart, ndi okay. Don't talk, just listen. Ngenda kusaba toyogera kubanga kirabika essimu eno eyinza n'okuvaako. Ngenda kusaba osirike nsobole okuwafunawo owandiika. Yakwata ekkubo n'ajja ebbali. We've gone down, all right? I want you to write what I say and get it to Trailblazer immediately. Okay. All right, we're on an island somewhere in the Jolo cluster. Nasoka mubulira waje bali. Information yasobola jitusa kwa bechi kwatako. I don't know what island we're on. Abali wana. Waliwo sebo kirodi ekya mugwako. Ha. Baba.
waliwo sebo kikanyama ekimuguddeko nebasooka bayiribuluka lutalo lwali wano kimugwa maraka yakigambo saga togenda kugwa mbulago terera terera nkwokye ngumi gasi yambwa zakukyala sooka nakituusyako engumi muganda wange negolowoza kiwulira kina omutwe gulinga gwakimuli bofulo ala kiremeddeko sebwe kimugudde malaka mukama katonda bwengenda kusaba osooka onveeko yakisukuma n'akisindika eri gasiya todduka jangu wano togenda kiwujja omutwe gasiya ku mbaafu onakwenda waka sebwe kyagala musala nigwe kisajja gwa nnemeddeko njagazaaki n'asooka akigwa mbulago yakigwa mbulago naye gwolowooza kiggwa kitomeze ebbali omukono namala n'akikwata kikwata mavumbavumba ebasooka bakkirira n'alyoka akikwata akabadi ayina engeri gye yakikwata akalooma sooka kimugundaawo ennyondo akikuta akalooma naye sebwe kimugunda ennyondo kimutuga togenda kuntuga osaaga baaba tuka ekiseera n'asooka akikwata bulungi nnyo akalooma okkakana n'ensingo agikutuliddeyo ku mbaafu ensingo yagikutulirayo naye nga kibadde kifuuse ekyawalulwa era bw'atyo ng'akimaliriza n'akwate kubona akisindika eri ku mbaavu nvaako nze aya yakwate kubona asituka musajja watubambi abaali wanaawulira ebyasi waliwo sebe yakuba ebyasi ngenda kusaba okwate kuba oveeyo kabitano saagala otya olw'ensonga sigenda kulumya n'akwate kubo n'avaayo mwami sebwe yagenzeye n'asooka afuna ebikozesebwa yatetage yatambula ne kakyere nga kakyere atambula butambuzi yamusimba n'amugamba sooko gawuute wuutako nywa oli bulungi kabulaaza nedda baaba toli bulungi olw'okubanga ono omusse yandiseemu gwe bw'oba wali toyagala kufa kyokoze kye kibadde kiteekeddwa okukolebwa ebyo tujja bitunulamu oluvannyuma gyatugende osobodde okubaako b'oyogerezeganya nabo yagamba bensobodde okwogerezeganya nabo kirabika sijja asobola badipendingako bagenze ne bamusalako ng'akyagenda mu maaso n'okwogerezeganya leeta ekifaananyi mani nkya famire yange yakwata ekubo n'amukwasa serwala n'amugamba eno ogiraba eri rodedi zibale zire busono yakwata ekubo najja mbuuza ate ogubadde niyajja n'asooka amuliramu waliwo no kyetuguddeko ekyaki waliwo endeega esebe erimu abantu erina weerandinze erina weegudde lwe lugambo lwaleetedde afanda ayitibwa ddaku kuno tugende tusooke tulabe bano baasigala beekaanya facility nabagamba maria impressions plus abakola invitation cards wedding cards basisinkanibwa ku freedom house awo ku nkuluma road ate nga bakola ne printing buli kimu kyonna maria impressions plus baakwata kubo ne bakkirira paka wansi owaayi sooka ogye bifo nga tonabagendeyo sooka ogye jangu olabe nambuuza ate kikikono sooka ogye weekaanye n'ayitamu n'akwate kubo n'ajja ebbali erudda waliwo engeri ya kamera baasikanawo kamera
ekyewuunyisa wano waliwo paasipoota z'abantu. Ono yakwatekubo n'asooka ssaako kamera alabe biki bye bakolera eno. Filipino UK. Kiki ate afande okyaliku ebyo naye sooko gy'olabe oba itoola ensooko gy'olabe kuwona ate kiki ensooko gye jangu osooka otulemuko wano olabe jangu jangu nakwate kubona asembera yamubuuza ate kiki lengera mukazi watu yali ne ba Good Samaritan baali bazze eno kuyamba bantu baabakwata ne babateeka ku butambi nga basaba emitwalo abiri bwe muba temugaweereza agadoola ffe tuwedde ala tugende tusooke tusiika n'abasaabaze loodi ategedde amatwale galimu ssebo siga akusinikiramu mannyo gamba tugende tusiika n'abasaabaze yanguwa kwate kubona gy'asiika n'eggaali kujja agisimbulirewo nabagambye tuyika ayitibwa the plane endeege ate nga temwerabira abayitibwa aba Capital Chicken yakwate kubo najja n'amugulira bakwate ku bagende nga bukyali gisimbule kuwona ate lwaki nedda n'agisimbula n'esitulirawo wulira olina agamba nti okiwulidde kono butereevu nkiwulire kibakitegeeza nti waliwo akwate kuba okujja butereevu bano baali balowooza nti oba osanga abalesitu be bazi ono yabagambudde emabega temubeesabira abo abazze temubategeeza abasajja seba abaali bazze baali bajambula lodi yatuka ebbali n'asooka akuba ebyasi mu bbanga akuba ebyasi mu bbanga n'asooka agyetoolooza embwasi gasiya owulira ekyo sooka osiba emmotoka gwe naawe kiki ky'ogamba naawe namugamba nkugamba osiba emmotoka ogenda bugenzi obadde ki n'asooka agimuvuza ne bagisonseka ettali buzibu ki bw'olinako ono sooka olinda ewuliriza ebyasi gwomantala bumantazito yamugamba omantala mumantazi gwe tomanya kikigenda mu maaso katonda wange yasooka n'abuuza kapitaani aliwa nsaali ni kyagi passenger list eriwa Captain Brody Torrance aliwa Captain Torrance isn't here niyamugamba Captain Torrance gwononya taliwo where is he he was looking for help Captain Torrance yafulumye genda kunoonya buyambi yagenze kunoonya buyambi oba kufuna radio kwasobola kommunikatingira ekitegeeza teri amanyi nti muli wano no kyeyasooka okutegeera teri amanyi nti muli wano omukazi n'atya
bagenda akasajja siboneka mutujira obano bajambula oli bamukwatidde wayi ne bamugamba syagala weekyange weekyanga kiba n'abasajja sibo tosobola batumira ono ali mukaaba akuba kerere mukwata omutu omuyayo esebo ensingo n'agijjako jasikale bano kyakulabirako bano kyakulabirako soko bajeko pasipoota oyo mujeko pasipoota ala obusajja buli stupid serious gwe kyoba omaja maama nyabo ono yabagamba tugenda basaamulinye baasi tugende mwangu esyagala kigambo kiddiŋŋana bwe maama agambye mulinye baasi sebo mulinye baasi tugende syagala kuddiŋŋana kigambo muwulidde mwanguwe bakazi batu ne basajja batu ne badduka basobole okulinya baasi waliwo agenda osigala emabega bamugamba asigala emabega akuŋŋaanye buli kimu kyonna kibayinza okwetaaga abasigadde bano kaffe katubatwale wagenda osigala emabega akuŋŋaanye buli kimu kyonna kibayinza okwetaaga ndege tebalina kyebajagaza kati bajja sinzira ku bano basabe kye beetaaga baabateeka mu baasi wasigaddewo nga bubiri era bwe buto bwakwate kuba ne bujja nga busembera paka erudda musaatu ali mukaaba ali maziga gwe buzibu ki bw'olina yagamba nti oyagala kweŋŋanga abasajja si bugali maje malamba obusajja maje malamba bw'oyagala okweŋŋanga wandisose ne weesika mukono laba osegera bwe batyo bakwate kuba ne bayitamu ne basuulayo ne beeyongerayo naye tukyasobola okumanya wa gye buli buno tetubuleka tukyasobola okumanya wa gye baliko ntugenda kumanya naye sooka okwata empola teri byakwata mpola yafubutukayo n'agamba nze sigenda kulinda ono yakakuba ekyasi akakuba ekigala ky'emmundu toseguka kati gwe gasiya toseguka simanyi oyogera oluzungu kuono ye baaba baaba njogera olutonotono bannaye temutta ensawo jjamu buli kimu kyonna ekirimu kiteeke wano buli kimu kyonna kijjemu okiteeka eruddako no butereevu aya ani ono ali ku ssimu ayitibwa ddatu juna yali mbuyinza ddatu kitegeeza chiefu kati sooka omuli abantu baffe abatuttewa anti senga nkubulya ddatu agenda kunzita ajja kutta ne famire yange kono okyali ku ddatu kati ate nze akutta omudumu gwe mundu agukutunuzaamu waliwo akala akayitibwa dout village njagala osooka omuli mudandlt village babateresewa waliyo kiwarehouse agamba nti ebiseera ebisinga babakumizaawo then ne baleeta eryato ne libatwala eryato libatwala wakono simanyi yogera nga tetunnakwokyaggwe yogera ngo babakumira mu kiwarehouse then eryato ne lijja ne libatwala ku mugga kyengenda okulaka ngene esooka embafate twandibadde tusooka ne tulinda wagambye nti wakoze contact simanyi oba byayisemu aba tebyasobola kwerano nga nninda bali basaabaze bange ate buvunaanyizibwa bwange gwe newobanobonebona oba tozzemu naye oli mmenyi w'amateeka sikusuubira nti ogenda kujja kati bamanya ne bafuna koro rodi gye yali ayisizaamu lwakuba munaye teyasobodde kumalayo abadde akyayogera akakyasebo ne kamusankamugamba oli mufere tetwagala yagamba oluvannyuma nga amaze okwogera essimu ye neesalibwako kyeyakoze n'akubira muwala we era muwala we asobodde ogezaako konfaminga okusiza ku ssimu eyakubiddwa kirabika bali kakazinga akayitibwa jero island tugenda kwetaaga omuntu alina akisesi ku satelite esobola otuwa ekifaananyi ku saidi yaawo tusobole ogezaako okugamba abantu baffe bali betwasindise bamasira we batuukire mu kitundu ekyo osegera loli yakwata ekubo n'asooka gye bali mu ndeege bwatuuka erudda mu ndeege genda okuzaako bwati nga pawa kwali neyebaza akasajja ke kakikoze bambi
Bari wana agenda okuwulira ekyasi ate yalabye oli asika oli amutwala eri. Yawulira ekyasi. Oli bwe yamutuusa eri ate olowooza yamulabya enjuba yamusekulirawo tayagala kumanya. Mana akwata ekkubo n'avaayo. Yagamba nti ndabye ekyalo kye batugambye Dandolo Village tugenda kuyitako kirina oluguudo olumu oluyingira mpozi ng'ogasseeko n'okufuluma. Hey, found the plane. Jolo Island. Torrance was right. Stand by. And there it is. Can't believe it's intact. Sending the coordinates to our assets now, they'll drop on site ASAP. Well, it's really no need. They'll contact the Philippine government. Surely they'll send local authorities with a search and rescue. Oni yali agamba nti wana abatuuse kwe tewali kwelaliikirira bajja asobola okugezaako okontakitinga be tuwandiise ba local authorities aba Philippines. Bwe baba ba separates gwe ky'omanya siri agenda sindikayo magye essaawa ze twagala. Abantu baffe tugenda basindika bamasinayo bagendagenda ne parachute. Naye bajja kwetaaga ekinaasobola okugezaako bayamba okugyayo buli omu yenna. Osegera bamasinaries. Village is 2 kilometers in that direction. Oni yagamba akalo kali mu kilometers nga biri okudda ku side seri. Yeah, well, you're the military man. I was hoping you... Gwe musajja munnamagye mbadde n'osoyinza okuba olina ku birowoozo. Thank you. Yaleese embwasi. Amugamba nti weebale kuyamba, kukkiriza kuyamba. Ne bakwateko ne bavaayo. Redemption can only be found in the most unusual places. Oni yagamba nti ompati rumu yangambako. Ebiseera ebisinga okwandibadde ng'okwenenya okweddaabulula ebibi obaokoze osobola okisiikana mu bifo ebitali bya bulijjo. Bano baba bali wano mukulu yajja. Nabasikayo! Bwe baba baze baba balina be beetaaga. Bakwatekubo ne basooka beetika buli omu yenna eyali awo. Tetwagala mwekyangakyanga ki muyitewo. Batandika okulondamu abo be beetaaga tugende. Ate baba bakulonze ne weekyanga obugenda kijjamu enjawulo. Kaakati ngenda kusaba oyogera erinnya lyo n'ensi. Balina kamera oyogera erinnya lyo Maxwell Cavia. Mungereza. Bray Taylor, America. Country. Ili nyansi. Kube chasi kutono sebo si efura sejaka. Martin Clark. Martin Sinclair yandi mu America banange. Country. Sweden. Keti da, nze ni mu Sweden. Country. Samuel Dali. Samuel Dali. Balik. Balik. Fox said yo mu Hong Kong kali tubatwali. Mbaise utubatwali. Ekyewunyisa basojja ba machine already baali batuuse dda mu kitundu naye nga tewali aliwo. Batuuse dda mu kifo buli kimu kyonna ne basooka bakibalaga. Anti musooke mutulage ki ekiriwo essaawa eno. Bakwateko bagende bakebera endeege. What do you mean, no? Chicho tegeza nida. Riyade asubilante wa Philippines wajia sindika yobo sangaba na ayamba. Utwisi kanyi maiti biri mundege. Oru maiti biri mundege. Choka kwa tekuwa na yei settinga. Kibida mbodi bag. Katunda wangi. So kila kumaiti ya musajja. Gino kuza amaso ni maiti ya nakyala. Balabika babadde ba crew members. Wasobodo geza ako bategeza nti ne majesse situation.
That is unacceptable. Ekyo tekikkirizibwa naawe bagambe ekyo tetugenda kigenderako tekijja kukolebwa. Aba Philippines bagambye tebagenda sinika rescue nga tebalina magye bo baagala genda na magye. Wano tekiraga ba passengers tebaliimu abasaabaze ng'ogasseeko ne crew abakola ku ndege nabo tebaliimu. Ono aba alina okuwa each and every detail okussa ku lipoota gy'abateekeddwa okuwa. Buli kimu kyonna aba akinnyonnyola okussa ku bw'aba akiraba. Yatuuka wano Katonda wange. Ndowooza kino mukiraba? Kino kiraga tulinawo hostage situation. Abantu balabika baatwaliddwa baawambiddwa. Tukwateko okudda ebbali gye baabatutte. Ono yafunye ssebo omusajja we bakikwasaganya. Tuli kayitibwa endeege. Bije gyo specialist nga bulijjo. Ono yagamba kirabika bateekateeka bajja kazinga kuno bwe banaaba bajja kazinga kijja kuba kyo tetujja sobola bataasa. Nika tulina okuyita mutulabe. Tuina kikola mu ngeri ya kisirise tetulina kuteekawo mbeera unless ng'embeera yo yeetaagisiddwa okuteekebwawo. Ebyambuuza tugenda mbanyi ng'ate olina endowooza ensingako awo. Baafuuse balala nnyo. Kali bakanyize ne kano ne bakanyiga. Amugambye tugenda bunyiga bunyizi n'amubuuza okakasa kuno ina embeera endala esinga ku y'okubunyiga. Kali bakanyize bakalisawo Katonda wange. Yagamba nti ye musiru ayitibwa Jona. Eyo ye baasi mwe baba twalidde eteekeddwateekeddwa kubeera munda awo. Tudesaidise eriko n'obutereevu tugende. Ne bakwateko ne bajja nga basembera. Laba mobile shop dot yuji nabagabo bokimanyi tiweetaaga simu teweetaaga kunoonyeza wala kwata bukwasi kuba genda ku mobile shop dot yuji. Genda funa essimu ey'omulembo kamala. Mobile shop dot yuji. Baba no. Tugende. Yasoka n'afuna wano Siraji Hama. Buno obusajja tebwetaaga kusaasira. Tebwetaaga kusaasira. Bwe tuba tusazeewo bukolako mikolo tubukolereko ddala emikolo nabwo bukiggyemu enjawulo. Waliwo akaali katudde wano sooka oleke ngenda ku waliwo akatudde ngenda kakkubira ennyondo. Onalabika yali akuba mayinja jjinja kaloori. Lebika yali akuba mayinja jjinja kaloori musirike temwogera. Temunyega. Akakubye ennyondo nga ne bwe baba bakatenda. Bye Siraji Hama. Gino kakebera nga kalina ebifu ngenda kubba omuntu ennyondo. Omuyeye yali mukubi wa mayinja. Musirike mwe temukola sauti. Bwe mukola sauti mugenda kuba mbyonoonye. Kati ke kaseera yitako. Ennyondo. Ennyondo ku mutwe. Yasooka n'ababuuza banaye buli omu yenna alyoke nti ye. Tugenda funa engeri buli omu yenna ne tumusumulula. Mwetegeke tufulume tuyitemu wano tugende. Kangene nsooke nneekebejje ndabe kono yanguwa. Tugenda sooka tubaze ku baasi. Tuddeyo ku ndege yaffe. Ekiki?
I'm not sure what got through. Yagamba nti yasobodde okontakitinga bakama abe. Tamanyi oba byayisemu oba tebyayisemu. Ne wabula ekisobola okugezaako tujja wano essaawa zino yendeege. So ngenda basa mutandike musirike. Tugenda mu ngeri ya kimpowooze. Tugenda kufuka bakomando. Tugenda kuyitamu nga bakomando ekyo kyonki bagambiddewo. Saagala kuwulira akubakerere. Bwe batyo ne batandika okulinnya bbaasi. Mwangwe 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 mwesorose bbaasi mulinnye bbaasi banaye mwangwe. Mwangwe temukirwamu. Mwangwe. Yabuuza osobola ogivuga. Nze nsobola okuvuga ne bwe kiba kibaabe ekyo ky'onkugambirawo. N'akwate kubona amusimba ebifaananyi. Munewe ebisumuluzo. Yagamba nti ekizibu ekiriwo obusajja bungi maaso gye tulaga tetujja sobola kubuyitako. Bwe tunaagamba nti uyiseewo kibuli bujja kuba emmotoka ebyasi bujja tufunza. Era abadde agamba nti yeetaaga afuna engeri gy'asobola obuferamu. Nagera okuzza amaaso okulengera nga bano bonna. N'agamba naye omanyi nse bano bandekere. Gwe sigala. Nze kanfuna engeri gye mba distractinga. Ngenda kwewaayo gye bali. Ye nteekateeka gy'oyina. Oyina esinga kaawo. Bw'oba oyina esinga kaawo tujja genda n'eyo. Tetulina kyakusalawo ekyo ky'oba omanya. Togenda kuddamu kulaba famire yo nateera ekyo kimanyi. Ate kati bano ate famire zaabwe. Okimanyi nteekeddwa ogezaako ndabe. Nze kapitaano okimanyi naawe. Ate bwe mbeera kapitaano sikiwa nti bayinza okwagala okunzita. Okakasa nti butereevu. N'agamba then kati mwe gwe genda ne bano nze kasigale. Ye nika yagamba sina gye ndaga. Badde ndowooza nja kuba kubyasi bangu berere nga ntudde eri ku ttale naye. Bw'oba osazeewo weeweeyo mu mikono gyabwe then it is okay gw'amanyi. Naye nga mugambye manya ky'ogenda okola kigenda kubeera kya bulabe okuzaama. Bano abasajja togenda nakuddamu kulaba famire yo gwe ssebo. Baamulaba ne bamugamba gwe ssebo oyagala ki? Njagala kwogera ne Junma. Yagala kwogera ssebo ne Daku. Yagala kwogera ne Kagujje mwennyini. Kyokka ne bamutomeza tomeza ne bamusekula ne bamusindikiriza. Tambula tambula biveeko ebyo. Tambula. Tambula atoleeta ludiidi tambula. Yegwe ssebo Captain Torrance. Njagala kwogera ne Junma. Njagala kwogera ne Datu Junma. Yagala kwogera ssebo ne Junma. Yagala kwogera na Afwandi. Afwandi yajja. Amubuuza ng'amumanyi. Mweyogerezaako ng'amumanyi twasoma ffenna ejjinja kale oli oli okombuuze. Bali baatugambye nti wafulumya essebo genda kuyita buyambi sooka otubulire buyambi ki bw'oleese. Abagenda obbataasa. Ekibadde kindeese kubagamba ku nsonga eyo. Nsobodde okwogera n'abamanira. Ne bagamba bagenda sindika search and rescue basoja nkuyanja. Era nkubulya singa temumpa bapasenja mwe mukaguddeko ne yagamba laba nnono kakyere. Goloza tetubamanyi wajja bakoma. Bagambye basobola okusaatuukira buli wamu wonna. Obadde olowooza osobola okujja okuŋŋamba ki ekyokkola ssebo? Eyo olowoozezza mu ndowooza ya kisiru. Wano oli mu kitundu ekiyitibwa Yoro. Kiwali rescue egenda kujja ssebo ekyo tukimanyi naffe. Twafunyeemu obuzibu mu bwengula. Ennyonyi ne tugiteeka eno. Abantu bange baagala kuddaka. Then kati baafuuse bange si babo. Kati bali mikono gyange. Yagamba omanyi lwaki ko nolwansonga buli kituuka mu Yoro kyange. Tereera. Tereera bagamba oterere. Tereera. Emigo gyakutereera. Ono yagamba teri afaayo singa omuntu aba afudde. Ne kati ate omuntu omunene nga ggwe. Bwe nkutta. Bajja kufaayo. Bajja na kunsasula kye njagala. Olyose ne weereeta ssebo. Yamugamba kimu weegire Gasiya. Sigenda kuwuliriza byogamba ajani. Omanyi soko lindeko saagala saagala. Abagenda omusseko kubira obuleeti. Amasinalino batuuse ku kyalo.
Masinari batuka kuchari mundu neshoke sheka. Captain, stay where you are. Stay where you are. Captain, tukena kusabo sigale wori. Urumisidwa. Captain Ford, are you hurt? Captain Torres, tukubuza urumisidwa. Package intact, Easter Road main house. Nani kati hali okay, taina wuzi package intact, katugena furu mamu. Hey, we got him, let's move! Yangu tugena abada kia gamba abasigade ni mamu gamba jatu geno badechi na au. Bari kuta asato wuzi abasigade, abasigade guba fako, chitujia bafu na mutaimu ya. Aya. Masina ni basi wakaba kube mundu funguwa barabara. Atu kamu basi. Tuende. Everybody okay? Everybody? Babu za uliomuye nari okay. Uliomuye natu kena musaba wansi. Gwe simbu la basi na awe. Basi ni baji simbu li lao. Mama nyabu. Chebale kaba koze charubachi kuba. Unageno kujabu hati nga kacharike kakachiri. Chebaka koze banange. Ilabo ya tuwe kawari gari masika mehele hile. Gamba kari munangi. Sada mbwana chayo! Gasia mwazi haku chiaru batumba afu mwe bagwagwa mwe. Munga sachi. Took a hell of a beating, Captain. How you feeling? Ya gamba kapitano bakuse kudemu uli rotia. Who are you guys? The trail. Mwe bani. Advanced crew on this. John. Ya mungamba watu sindise kusobola kutasa. John Isaac Willis ngo gasia kuna abadala. For the advanced crew. There's a rescue team here. Ya gamba soko leke mwemula ya kamuli advanced team crew aba sokao rescue team wegena kujadi eche na kwechiri ofaba rescue team weniza kuja musawa abili munya stand and that's why we need to work up a contingency fetuwa gana kula kukontingency sobora kubaja wano not enough to buy a way off this island chetuwa sobora kuleta techigenda sobora kubajisa mwena kajinga just we do captain uroza tukule chikabitano wechocho ina mundoza gama chimu karabali ya gama na ito walitabu nina mwe nteka teka sige na kugwa yoche na nina mwe nteka teka nkaka seja tuji sao mwiri ya gisa kuko kila bagama nti muna angetu wa sindi siya bana asuburo kujira mkazi watu ya vijia kuna ukubijia kunga bimu kwa sanaku kure nsonga ya kitawichi ya kuna nasoka kwa teku wana teke rudesimu ya karulabi. Dad. Bwateke bari esimu na asara wagezeko kubanga recording information. Get this. Obo sange ni atu kerikitawe. Simanyo bono funo baka buno tata. I love you so much. Ninja garo shimanyenti kwa garo kamara tata. You are the most amazing father. Ilaga mantigwe tata achasinzo kubilanga ye unyisa. Say it enough. Noso nyanyinzo kubanga sichogera chimala. Simanchichi gena maaseyo. Manyo boru mizidwa. I'm so scared. Wakati saazi no wanuendi ni mukutia. So just please come home. So nkusabachi mutata muna yu kumaweka. Kumaweka. Banu watu usendege ya weweri. Trailblazer CP, this is Shell Back 6. Let's wait. Trailblazer fetutu use. What's your status? What's your status? I'm not sure, but we've got another plan. Uniagamba tusobodo tasa wetutasa na itufunye mwe teka teke ndala. Teka teka chije muina. Hey Brian, come gather on. Gather up. Come on. Baba itani baba gamu kungane wanumina. Oh, full rescue team coming anytime, sir. Not for the next 24 hours. Uniagama anti full rescue team wegena kujamu sawa habili mwenyezi dako. And they've gone. And we're not gonna... Wabula bana abasajia bagena kujaba tulumbe mungiri ya chikaburu. They get the power back up. Echirunji chiawe na pairota munangi ya sobo dogeza hako kuzama senyala ze kundege. And that is me. Umikisha kwetu ina. Got it here. Nze kubafu gamu ye ndege kubadja wana. Bana ye musoke muririze. Abakayana baga mendege te mukakani. I would not put you guys back. Ya gamba singamba desika kasambu tuso wuro kubano sandi bajija kundege. Zenyino mwano obwala. Pension of hugging her again. Echigenduwa change chakuda musika na mweka fumito na tela. Njaga na kudaka. Is on this plane. Ilangamba uli enteka teka zetu inasha kubela kundege eno. Trust chechoka. More bit, okay? Nenda basa musoboro kunesiga. Copy that. Okay, everybody follow Mr. Kelly. Buli omuye nangenda basa abana itugende. Muitewo tugende. Shell back, how long have I got? 2 minutes tops. Mbusa hida chika mekakono bili. It won't affect flight characteristics. Or that the engines won't fail. Uniagama tu sabi. He's the man. Umusaji endege jaga rufuka tukakasa utianti urede teina vizibu. Being hunted. Uli yari agama tuetaka inspection. Kona abasajia baba yiga. Abasajia bagena kubata chokamu mwogela kuchaku inspecting andege. Fly that plane and incinerate everybody in it. Imagine the... Aizo kuteka abantu mundege yonukumekiri yango vocheza. Run. Wamamu itewo tugene mwangwe. Ya kwati kubo na jebali ya soka jekanya alawi. Bulumi inaba mga muitewo tugende. Obasajia bata nisokulia kambari.
babo. We're about to have a lot of bad guys up our asses. I'm gonna need you to pick up the pace, Cap. Right. We've got two convoys here and here, and it looks like a third is not far behind. Got it. Izina atiro tu kambanga itali wala socho na choko la chikole mbunambiro. Atenga chila ganti kuliko ne convoy yoku sa tuwegendo ukuja. Baba isisa ukundege mwangu we. Mama nyabu. Aba jambula toro wa zatibatu usi. Unaba agenda maka shenkreya. Ale toro didi ya toro zatibamu sekure chasi. Bamu sekure chasi. Banuwa ina sniper. Koto kaya soka na babonit. Gasia mwaza akucha. Time to go, Captain, time to go now. Unayagamba kano kekasira bana yitu gende kabitano kekasira tusimbule banangi. Mundo esikuru sekasiru wako. Nyabo. Polina soka itauna ature tari. Nteka ko banaye nteka ko. Mundo esika mu chitundu. Haha. Omusajja ina 50 high caliber bechasi. Wait. Banange. Wewe unabwaka kasha. Banange. Umusajja abumalawo. Ono yabufutu kene. Kano kaba kaduka na akamaliriza. Banaye babuli bubi. Babuli bubi kwe chobo manya babu funzi jabuli wa muona babu sekuru uri sekura shuna. Unuba moche se chashi. Yo back! Yo back! He comes! Seo back angena kweta aga communication zi. Once I start the engines, you have 2 minutes. Ya gama ntu once kashisante kako injini. Mugena kuwa muineda chikabili okuri nye ndege. Ochimanyi sobo la gende ya kundege yu ziba gena kusiba. Zingena sigarenu kutari. You too, my captain. Ya munga machimu kwa agali sa mkisa kwa nangi wetu muna ikabitano wa angi. Abagami ya ntika santa andike ndego gena kuwa ineda chikabili. Dara ngena direka mkia kuwa mineda chikabili. Mkia na kulinya ningi. Abadu kakasaja kamo checha asi kuguru. Agambo osaga. Osaga nyinotu alabano osaga. Na kwa te kuwa jaso wero kudamosi chikane ndege na tela. Ya hita una alinya. Na wagamba Asante Express ya kago. Watch my intro inebi tuwewe tago kufe China. Nonya aba Asante Express ya kago. Bachiko leleko mungeri ensufe nyo kamala. Bitu wabituse Uganda nga telibu kwa atidua kote bibidua. Avionics still shot. Nothing on screens. Unayagama te avionics zina wako dako. Good. Soko kebele hydronics zili okay. APU work. APU ekola buru unji. Edge. Na mga madheni kati engage, tuke na manyo. Start one. Tani katani kajikumi. Na kwa tekuma na ajikuma. You okay? Geno kusa amasa mulaba limu kutiti manambu sori, okay? Gwe wansingu agara wansingu. Una geno kusa amasa biyasi biwede mwe biyasi mpendeko. Anti kebela walieli mchimoto ka. Biyashi mwebili. Magazini mweziri. Ya kuwati kuwa jake bide mchimoto kachibamu gambi. Geno kumi kurensa usewa nga mwini muka kakavua. Mwini muka sentu. Ha. Mane. Boch. Mwini muka sentu sewa. Juhi na sentu bali basi wafo imaji sewa na wabazi. Mwini sentu azirawi. Oruwe sewa akagalu baku mara pigi. Bila we biyasi. Yakula ya soka na soka le kensa ya boch. Nafuna ya magazini. Nafuna buru inji zi magazini. Nina kweta agofoka singe munda wanino. Yakala soka kuogira na abakuru. Ndege ine chuke soburo kuda kurani we. Ndege ine genda. Mama nyapu. Ala. You guys were toast.
ya saba chimba imekuba mafuta. Captain Torrance. Nse Captain Torrance sibana yi wali wali yeyo gwe sibo communicating anayi. Natero kusimbula endege uliriza gwe. Enyonyi tojisimbula jirekewe. Wama Captain Torrance simbiti wa David. Mburi ya chiche wetaga. Netaga direction assistance. Tetuina lada, tetuina navigation. We've got about 300 miles tops. Find me a place to land. Njaka na mufunire wensoboro kulandi inga enyonyi. I need you and your men on the plane now. Mwembeta agamuje kundege kati. Kubanga fetugenda simula kastanchuka tugenda bugenzi. Ngenda kusabonka bali nge bulaza. Bana bagenda. Nabagami tuika it was the plane. Zwan Sanzi. Abakutu sako interior zabasika kwa kumkwana ke Zwan Sanzi. Mbobochi mai wetaka bed cover wetaka bulangiti Zwan Sanzi. Ono bamu kama jantu gende. Ne yabara gata ina jalaga. Unagero kuza maso gaspora gawa. Wa. Gasipa. Yakwata akasoka. Mitwara atana akadola. Mia yisebo na ayitamu. Kusaidi yangu walikiri ya kono walikiri ya kusaidi yangu nangu walikiri ya kusaidi ya gambo wai kasazi wa dezi imaji za tutifibaji ya tuwe za fezo musari Selbaka ya gamba tugende kapitano tandi kasimula tugende Bano waga amba temuba ganya genda banange temuba ganya genda nibaji yanga basi kule vya sibagada kuba injini mwe mukirire wansi bajja bakube byashi madini sate mulingizayo one chasi chamu kwata ha kasaja sebo kamocheza oneka kwate kuba sebo kaje yara pigi kaje yara pigi kagaraji kuba niaga matufu de katonda wangu maso jalaga kaje yara pigi yeye ya soka na aswama mekajireshe kajeno maso njaka na wekanyo niyagamba tu yeye ya kakuwe ityasi ara pigine ba itakobu yisono yewu nyachikoze kanukasi gara kakuwa manda trojia soko usureko furutrato jiwo mriro kawa kate kako omuyaye ya jireta mpira waka kubagashia ninga mpira chimpira chogu kuba mpira waka shikula kumbavu mama nyabu Oni yamanga ba kapitani chivega biga kwa nini chosoko chiveke chivega biga? Lose the power right engine. Amasanya lazi? No. Engine yemo itani soko changu kana na. Tuke na tumira bulaza. Engine. Tuke na tumira. Asoka ruhana na yuko. Yasoka na atoba na yuna ajireta. Biaba damu gamba tuke na muna yuko tuke na tumira. Soka jisitura. Lost right engine. Shut down now. Ya gama ntujie kwa injini ya diyo soko jizikize kakari na soka atamuza maso yebu za wawa agenda jisa iti wawa tiyo cha diyo na chucha afunyo buziwu katunda wa tuli mwengula anti air speed tujisomela kwa nanwe 35 knots this is as fast as you'll go anti wanowe soboro kutambu ya tesoboro kusuka wano tuwade tukusaba tutudi at least ogene mungkumi satu yari mbi satu tuwaga roji tuwari de dala tetuina zijina awe tetuwaga la kuingi za mpeo nyingi ni urede ya funde koda saga lotanike kukela vita soboka na awe pulling up lists of available airfields. Katusoketu wa baby sawe bili okumpi wa soboro kujisa.
Siasi Island. Waliwo akafo akayitibwa Siasi Island, miles 50. There's a small airport there. Waliwo ka small airport gwevuga ngo da 15 degrees. Find out. Yagambe onosobola giteeka yo kono katulabe. Feet wet. Kansoke nabo banasobola okugisaayo. Nabagamba feet wet kwegamba kyategeeza wansi waliyo amazzi. Losing altitude. Ya losing. Neso kekiri yako wansi. Have a vision on Siasi runway. Ya gamba rwani wenji labi. Siasi rwani wenji labi. Tuge na kulandinga. Baba gamba benyweze. Benyweze, this is going to be an impact. Muyaye. Ya jireta. Nimu ganda wanga. Jireta. Kakana seba jituwezi zao. Wacho kama kuona speed brakes zisek. Soko nyambe kubrechi kwe deri. Zabano deri jatu nudu. Mama. Mipira jiri yevu se. Sebo na yaji vuzi yako kurimu. Katonda ho hahangi. Yarwana nechinanga ukakananga ina wachi tusizira wechitu nichiwe kachikwama. Katonda watu. Bona bona bakyali oke okay, ulewone yaseka no kuseka. Gamba kweli. Umusajja atulese goge mazima. Mama. Atulese byaddala atulese goge mazima. Congratulations. Ne. Aina okumuwa obugalo munaye kabitano. You okay? Uniyambo sori burungi. I've had better days. Narimba deko ni na kwezi singa wano. Right. Anti buli chimutu chikuata ampura wa... one minute at a time. Kuata kuna mgama is okay. Too far you. Bwiba atyo. Abambi ule sibajia. Na abazikizo umuliro. Bajia basoguro geza kotasa. Abantu bata nikuvayo mkumu. Rodi yajia. Misatu bambi. Wabula chobo manyasi nga siye munange musimbira wo bugalo. You're a hell of a pilot, Captain. Yamanga mori kapitano musufu. Anti mission ye wede. Let's keep moving, everybody. Kare tugende banange tugende. Bona ba musima ne bamuga musago likaguje. Ulika waje ulikabeja. Kwate kubona kirya mungeri ya kimpoze. Abashika dini bagira ko mpola. Captain, okay. Simanyo oli burungi munanga. Yeah. Are you okay? No, yeah. Oli burungi kono yes, ndi okay. Ubishago sibya amanyi nga bwe musubira. Hopefully this is a better layover than the last one. Babo. All right, guys. Kare. It's been an honor. Chibade chitiwa okubanga nkozeeko nawe. Chibade chitiwa kyanja wolo chibade chitiwa kyamanyi. Okay. Why? Are you going to go to the hospital? Gena kwate kubo gene mudwali kuno vukosi nja gena mudwali lo. Tuwali uziwu. Ya soboro kwate kubo gena mudwali la soboro kujanja wa. Wow. Newe bali. Webalo tubele deo munange. Tuwaicha chetu sobra kugiro kuja kukusima okwerere. Ila weba tunibaku ate kuwa nibatambula wa soboro kwe yongirayo. Lodi ya tuwa na imu tufu na itachikiriza. Mukama abadde na ye. Itachikirizo kusia kuchako ze. Wa. Yasoka na asikiri yoku malibanga. Ya watu nga maliriza. Maga. Baba no. Ya kwati kubo na asuka jasuburo kumba. Yongereyo. Engira. Babari. Nabagambye kabadde kayitibwa plain shagara mwira bila bayitibwa bakai. Glass painters
separating company atinga nilangi jibuja masu wajia kuwa bakula baba we ninga baga wabuchima nitu wetaka kusiga somero wetaka kusiga duari wetaka kusiga nyumba wetaka kusiga akedi they are professional painters banonyi namba esimu kweri kuata gana na ho basoburo kukulira echenja uro atinga nabaga amba Shafi for Service Center kutusa kuspewa masiwa ni Kampala Uganda first gadgets zifone accessories zikati zetu kozesa Mari Impressions Plus abeta goba kulea invitation cards eze mbaga izaburi chimucho na mpozi ngogase kuno printing ila kubintu ebye nja uro basi kani waku Freedom House Nkuruma Road wabashanga yaji asoka yugire kone family atinda bagambye sentiko watchmanyi tuwetaga kukanikira TV zineza smart TV waluwa itua sentiko kakensa mukanika TV nuku zao screen sentiko Ronnie's Entertainment nabagamba Ronnie's Entertainment yebu cinema yeso distributor mpozi nuku bategeza Musawo Jona asika niwe matuko opposite kobilu usinema abutusa Mindset videos abasika niwe nyende Masaka Ashrafu Hollywood movies impondwe Customers wera Jazzmatic videography mbarara Muchikubo Ie muchikubo chida mkatari Na uwe sinema abutusa za dalaburu onji Haya Nekawaka na asimbiro kagara Nginda samu kama bakumiri Mwela ba